eno government abasinga okunywa enjaga abasinga okulya mayirungi bali mu government eno Museveni nakabadike business eno bayagadde bagiyingiremu abana baffe embeera mu seven stresses za tutaddeko yisonga lwaki abantu bali amayirungi ne oli najja n'atekawo ebiteeka mu mateeka gonna ali amayirungi lyeteeka erisinga bano bayagadde kuyingirira business nze ogenda mu bitundu nja kulaga ogende nakawuka na ye business abantu bagagawalide mwagala babbi of course target yaliyo ya muntu wa bulijja sokerwako kubabwe tubanga tulina abantu abali close to million kumpi munana abali mu mulimo ogwo gwa mayirungi wenoga nti ogujjewo olizingidde wa muntu nalyo ogatwalide mu biragalalagala situgante biragalalagala tebyali ba deregulated na ye tosobola kwata mayirungi nogatwalira muli nti nago gali mu njaga gali mu bintu ebifana bwe bityo chokano mala nogama nti omuntu ali mayirungi wa kusibwa emyaka abiri oba okuwaka wumbi kyokka n'ogamba nti ataana agalima agenda kuwebwa license kati kitegeeza nti bw'oba okkiriza omuntu awebwe license agalime kati agenda gaguzaani ng'ate gono ogenda kuba omusibye kibaleme okukwata ku mateeka amakulu abantu ababbye ssente za gavumenti abantu abuzza ssente za gavumenti bali ku mayirungi aga mayirungi abantu bangi baweddemu abaana baabwe baweredde abaana baabwe mu oyo business kati saagala mutandika kukwata mugamenti amayirungi mabi amayirungi kino kibala njaga okukubuuza amayirungi gatamiza nga tulimu kweta teeka era oliretedde mu mbeera ki kino ekintu bakirese papasi likubbirako ssente bakirese papasi likukyefuga kuba bakitegedde nti kirimu nnyo ssente okulya amayirungi omuntu atamiira izi ngenda kuyimirira n'abawa amayirungi kubanga ebigambe tewali mirimu okusinga abantu baffe ogende Saudi Arabia gavumenti ya Museveni ng'eyita mwaddwekerwa aboogo ne battibwa eyo lwaki tebakola omulimu gwa mayirungi bano basayiniza ebiteeka byabwe babeere nga bizinesi zonna bazezza gwe munnayuganda kikulaga ki nti bano abasajja buli kimu baagala be baba bakifunamu tulaba nga tuli mu nsi yakutubuzaabuza bubuzaabuza baddeyo batereeza etteeka eryo balyetunulemu nga teriyina kunyigiriza muntu wa wansi bali abasajja balinga abapromoting abantu okugenda okukola violence mu ngeri ez'enjawulo balinga bagenda okupromotinga lobale kuba abantu ababadde bakola emirimu egyo ng'oli kwaweredde abaana be kwalabiridde nze mbuulirayo omuntu eyali akoze ekikolobero lwa mayirungi sirabangako omuntu alidde mayirungi ng'atamidde sirabangako omuntu alidde mayirungi ng'agenze natta omuntu Bible very clear talina weyogera ku mayirungi temulyanga amayirungi sinaba kukirabako nga zaate omukkiriza etteeka lya mayirungi lisazibwemu era abantu mwenna temutya eno ensonga eno okgenda mu kkooti temutya kwogera ku mayirungi kubanga amateeka ge balina okuleeta baleeta ebiteekateeka okunafu ya bannayuganda abannayuganda tebalina mirimu temubawadde mirimu naye kati essaawa zino mulimu kubatulugunya n'oli abakyala b'obuvunaanyizibwa bali ku tv bagamba mbaddemu empeerera abaana mwenkola ki tebazizza misango etteeka lya mayirungi lirina okusazibwamu si kye kimu ku bintu byogaa nti ki no balina okubaako bye bannyonnyola batuule n'abantu abali mu mulimu ogwo ba beneficiary baagwo bakole etteeka nga terinyigiriza muntu wa wansi naye anyway era ebyo bye tusuubira mu gavumenti efaanana bw'eti